Ekigogombya kya Bukedde Fama kijja ne mu masaza amalala kirindirire. Abantu beeyiye mu ddwaliro ery'Empumudde Health Center 3 e Nakawuka okufuna obujjanjabi. Kino kiddiridde gavumenti okutwalayo abasawo abalala ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde olwabaaliwo Pulezidenti Yoweri Museveni okulagira bawummuzibwe ku mirimu olw'obutatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe naddala okwebulankanya ku mirimu egyabaweebwa. Oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Museveni okugoba abasawo mu ddwaliro lya Mpumudde Health Center 3 e Nakawuka mu disitulikiti y'e Wakiso, olwaleero abasawo abaggya baleeteddwa ku ddwaliro ku Lwokutaano batandise emirimu gyabwe mu butongole ng'abantu bazze mu bungi okufuna obujjanjabi. Luli tubadde tujja n'otuuka essaawa nga 2 naye ng'obujjanjabi bufuna ssaawa 5 okulaba ku musawo. Ate bagenda ku lunch nga bagamba basigadde munadde enkya. Nga naffe twakimanya nti tulina kujja nga ssaawa 6 abasawo ze bakola ki? Ze bajje. N'ekyomukisa omulungi leero tukedde tusanzeewo embeera ey'amaanyi batukolako. Empumudde eddagala gye riri naye luli kibadde tekiriiyo. Labika embeera ejja kutereera paka kati bwe gusoose kati okujja twajja ennaku ezo ne batugamba nti abasawo bajja kutandika mu wiiki ejja. Era kyenzu Mr President kimwebaliza ddala okubanga yatuyambye n'akola ki? Najja. Abasawo abaleeteddwa ku ddwaliro lino bali 7 nga kuliko n'abajja 6 nga mu kaseera kano be bajjanjaba abantu. Ekibasanyudde nga basiimye empeereza ebaweebwa era ne basiima Pulezidenti Museveni olw'okubafunira abasawo abapya. Eddagala nze mbadde nzigyawo nga tewali ddagala. Naye kati ekiriwo sinakitegeera bulungi naye kati nsooka busoosi. N'ofunayo Panadol 4 2 ne bakuwandiikira genda mu famasi ofune eddagala. Nga te mu famasi gye bakuwandiikidde tosobola kukola ki? Totwalayo bbanga era ogenda kusasula. Abasawo batuleetedde nze nkimanyi nti ndowooza tujja kuba bulungi ddala. Abantu bategeereza ng'obulamu bwabwe bwe buzza engulu nga kati basobola okufuna eddagala eribadde libamibwa ssaako okwebaka ku bitanda by'eddwaliro kwe babadde bagaanibwa. Bakufaako kubanga ndabye bwe bandeese tebandeese eri kati banzigyeyo bagamba oyo mumuyiseewo kuba balaba siri bulungi. Embeera erabika ki ntuufu kuba luli nali tubadde tutuula ne bagamba ye maama abakazi nga mmwe muzaala nnyo ye biki biki ffe tukooye. Embeera eyo tugisanga kuba naye nga bagamba ye maama nammwe munaatusobera biki biki tigenda osanga nga balina envuma gye bakuvumavumamu. Mu kaseera kano bataddewo n'emmotoka ya ambulensi ey'amagye okuyamba ku bantu ababa balemereddwa nga mu bantu abasiimye obujjanjabi baweereddwa omuli n'omukadde Kotiira Nabbanja ng'ono ye yasaba Pulezidenti okubayamba ku bajjanjabi nga bo abakadde abaali tebafiibwako era ne yeebaza Pulezidenti okubaleetera abasawo ne babawa obujjanjabi baludde nga tebafuna. Era kaakati wano walungi nnyo era wano ekifo kirongoofu bulungi era munnaffe omukulu yalyoka n'ajja yatuyamba. Twali tuli bubi nnyo lwali tufiira ddala naye kati tujja kuwona. Kisaana akikoleko ne ku malwaliro amalala kuba abantu babadde bali bubi. Amalwaliro buno bu-clinics obuli muno obukozesa eddagala lya gavumenti nga buli tuguza ate nga batuguza eddagala li expired. Naye nkubira Pulezidenti Museveni omulanga ab'e Makokoto Obukuya Kassanda bali bubi ku ekyo. Akulira eddwaliro lino ow'ekiseera Robert Baudula ategeeza nga batandise okuwa abantu obujjanjabi nga kati bafunye n'amayumba okusobola okujjanjaba obulungi abantu. Abasawo tulibalina aba gavumenti n'aba ne UPDF so tetulina buzibu amaanyi. Ate district is even going to bring more staff. Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.